Abakyala ssente ze bajja ze bakola wano zibatabudde. Omukyala agenda n'ava e Uganda nga tabadde tafunanga ku musaala gwa miliyoni yadde emu. Nga tafunanga ku musaala kuvoola buvoola. Kuvoola kye kituufu. Nga tafunanga ku musaala gwa miliyoni emu. N'afubutuka wa? N'ava e Uganda n'ajja wano mu America. N'atandika okukola ddoola kakaaga omwezi. Omukyala w'aba akola mwemba mwenkana, sente ze mukola n'omwami, nze ndowooza omukyala akole 25%. Lwaki ngamba akole 25%? Waliwo ebizibu ebibeera ewaka oba ebyetaago ebibeera ewaka nga omukyala yabimala. First of all, bo balina mentality and fetish okufa. Bwe bagamba. Bagamba. Kati bwe mmala okufa, nze leka nkusavingire oba leka nkupulaningire. Nze nsavinga ebintu bye munaabeera nabyo nga mmaze okufa. Kubawe bagamba. Kubawe mugamba. Bwe ziraga kale nti ffe tusooka okufa. Kati ebiseera ebisinga nze ssente zino ze tusooka omuguwa nazo nti gwe zize ebiseera ebisinga ezo ne bwe naazikulekera. Naawe tomanyi gye ziraga. N'omukyala tibamanyi. Bw'omanya nti omukyala akola akakaaga, mukwate bulungi. Gwe tofaayo muwaane baby tetenkanye olabe ssente ezo wezigenda. Totandika kunyiga bwe tozimba mutima. Naye gwe okimanyi bulungi nti osobola obikola ebyo byonna n'omuleeta nga era takwagala. Abantu kye bafunye mu kuvuba ku kizinga bagamba omuntu gw'ovubye wano takuva luwinga, akugamba wasanga tookeri waati, akugamba tolina investment yoninamu. Kifo ky'okunona gwe funono wayinjale. Funono wayinjale ng'amaze okutomera ku kizinga wano. Bw'amala okutomera bw'ati ajja kumanya levo. Beach tebaleetako ki? Kiba kitegeeza abasajja wano webali. Lwaki mba nzire Kampala ne ntiko omusajja nga abasajja mwebali wano? Mwebali abasajja bangi abanoonya abakyala ab'okuwasa. Amanya Kakande Richard Ssenkuba. Abasinga bampita muwanvu baba Kakande bawerako. Wisi woyogera Kakande bakubuza Kakande ki? Enjavu oba engagga? Kati oli Kakande ki? Yena engagga naye kugamba erikola ssente. Oba weeyita bweyisi. Tetwagala weetuume ky'otali. Ye bampita. Oli Kakande ki? Ndi mungagga. Enfunyi. Alright. Kakande tuvude. Tata weyanjule. Amanya agange nze Bwanika Hassani era nga nsinziira wano Seattle. Yeah. Okay. Erinnya lyange nze Victoria Allen Temanju nga mpangalira wano Seattle, Washington. Oli mufumbo? Ndi mufumbo. Tata oli mufumbo? Ndi mufumbo. Bwekiri? Ndi mufumbo sef. Bwekiri? Ndi mufumbo. Tutandikira ndonza mu relationship. Tujivuge tujija wakati. Tuli Seattle. Tuli n'abafumbo. Kuba bangamba nti diaspora tayina beerako relationship. Mukole bukozi ssente zamu muddeyo mudde mu bya relationship. Tujitandikire wa kubanga emboozi nnene. Tutandikire wa wayo mwagala. Wonna we muli. Ndowooza tutandikire mu relationship. Bagamba gye mpitiddeko ebastan bakwano gange baloyi kwebali bawaikirifu kwebali bonna bonna bagamba nti relationship abo bwe mulaba abo tebawulira tebagambwako besiba gadget ajja mu buliri nga komando muli ku timetable timetable ze mubeerako tebawulira tebakola mirimu buli saawa ndeka mpulira bubi biki kakati tutandike relationship yo mu diaspora esoboka tesoboka relationship yo mu diaspora kantandike n'omukulu relationship ya ojja tuwa kudoboza relationship ya diaspora esoboka ate era tesoboka
kisinzira zendoza kisinzira oba omukyala gye wamujja naye nga enamba esinga obungi ekisinza obonoona sente abaki abakyala batya abakyala sente ze bajja ze bakola wano zibatabudde omukyala agenda n'ava e Uganda nga tabadde tafunanga ku musaala gwa miliyoni ya demu nga tafunanga ku musaala kuvola kuvola kye kituufu nga tafunanga ku musaala gwa miliyoni emu n'afubutukawa n'ava e Uganda n'ajja wano mu America n'atandika okukola dola kakaaga omwezi zemmeka kati zikyuseemu awo kok ziri zesente miliyoni nga abiri mumeka abiri munaana asatu wansi wa asatu wakati wabiri nasatu okay. Nakwata akakaaga ke nakwata akakaaga ke omukyalo oyo bwabanga teyakuzibwa mu famire entuufu nga tebamuteekateeka kiba kizibwa amakaga n'okuwangaala sente abakyala zibasinza amaanyi zibasinza amaanyi okakasa abakyala sente avudde afubutuse kannabulemu ng'abadde tafuna kakadde ka sente tafuna kakadde ekannabulemu mutadde wala ikampala awo mukyala muteeke Kampala we bali bangi okitegedde mpulira ojje nga tafunanga miliyoni ya sente mwezi abadde tagirabangako agenda kujja wano afuna eddoola zeezo kakaaga omwezi okuddamu okuwulira omusajja ajja kuba mukyala oyo ajja kuba mukyala awo amaka we gavuddewo gafiiridde omukulu ono yatabudde ebintu omukulu oyo atabudde n'ekirala abaami ne bajja bakola nnyo abaami bwe bakola ennyo amaanyi gano ne gakola ki waaka kigwoyogere waaka omutuufu undercover kati undercover oyo bw'otandika okutagala omukyala taddamu kulabanga musajja bakola nnyo ebiseera ebisinga nti wabagambye gwani nze bwanika asali nsere bwanika abantu bannyonnyole nti omukyala oyo bw'ajja n'atandika okukola n'afuna sente ze nga nyingi akakaagake kano ebiseera ebisinga naawe omusajja abasajja abava oba e Uganda twakula nga twagala okubeera abasajja mu maka all the time kati n'ojja okola sente zo n'ojja okola ng'oyagala obeere okole ennyo osobole okutuukiriza amaka gano nti bakuyita musajja ekiva mu kukola ennyo okuwa mukoowa bakoowa naddala ba state ki Boston bakola nnyo tugende maaso emboozi zino zikolako butukawa emboozi za relationship Boston wano mu America ye wantu wetumanya abantu basinze okutagala ennyo amaka wano Seattle si kingi naye amaka gafudde nnyo e Boston relationship mu diaspora esoboka ate si nza Ghana mbu tesoboka it's a two-way thing waliwo nga abaami balina ewaka balina bakazi bw'obanga ewaka olina mukazi era mu buli ngeri relationship tesobola kusoboka naye bw'oba ewaka ng'olina mukyala relationship eba ekola ki esoboka otegeeza ki mukyo ntegeeza nti omukyala aba yakuzibwanga ne bw'abeera nga muli akola sente nnyingi ezikusinga gwe nga bbaawo bw'atuuka ku mulyango ogwo ebyo ebitiibwa abireka wabweru n'ayingira bw'ayingira mu nnyumba aba afuuse mukyala bwe kuba kutegekera mwami we n'amutegekera like n'asigala ng'omwami we amuwa ekitiibwa wadde nga aba akola sente nnyingi omusinga kitegeeza mwami bwanika ayogera ku bakazi kubalina bakazi mukulu specifying tereza ensonga obadde oyogera ku bakazi ensonga ono ya omukyala ono era nange natandise nkugamba nti kisoboka amaka abamu bagalina amatuufu okusinziira nga ne wano wetutudde wano wetulibwekiri nti wano waliwo omukyala so Victoria yes, abantu baleme kwogerera diaspora baleme kwogerera diaspora nti
relationship tezikola chi relationship tezisoboka obuvuyo obusingo babakyasinzo tuwa mawulire aga amaka agatagala abakazi tebasoboka bakazi tebasoboka tubiwulide nyo mu baganda bafabali maswa Bose tuwulide mbozi buli evao kiki kyaba kyala balinga bakyala ne tubuuza nabo balina banna Uganda nga betulina eno oba bafuna ku bakongo Tichotegeza kwa gamba bagamba omuntu ogyamanyi enkuba gyetonya abakyala bafe wano mu Pacific Northwest babadde tetunabalabamu mbeera ezo bakyala bakozi ate bali submissive bakyali ku buwangu bakyatwala babaabaabwe nga abaami naye mu ngeri endala omukyala ne waba akola sente kati eriyo okubanga omukyala akola kakaga naawe okola kakaga nga muzenkanya naye baayo okubanga omukyala akola sente nyingi okukola ki okusingako naye batugamba gye tuvudde ne gye tuvudde tetugamba nti abakyala basiru naye bagamba always omukyala olina omutegereramu omukyala wakulimbalimba ekitonde ekikazi kifugwa kiki kisajja bw'omanya nti omukyala akola akakaaga mukwate bulungi gwe tofaayo muwane baby tetenkanye olabe sente ezo zigenda tutandika kunyiga tozimba mutima kubanga akakaaga kakola okawulira bw'oleeta akasajja mu kakaaga ajja kukuma Tuleta kasajja mukakaga. Bero musajja ga kino kitonde kikazi. Nze nakiwasa. Okuva ne jebuggwa ne bw'olaba sekoko bbiri nga zitambula bwe mazibu enkoko. Oyawula nti eri ensajja eno yenkazi. Oba okirabu. Gwe mulage bw'oba ddala ng'omulinamu abaana kati manya nti ndi wansi mu income. Ngenda kulaba ntetenkanya kya sente zino zigenda mulage nti kati bye tukola byaffe. Byabaana tandika okutegeka project zoolaga nti tukirimu aba babiri tewali kikyo tewali kyange okay. Tandika okusika sente ezo omutegereremuko bw'oba omukute bulungi n'omuwaana n'omubudaabuda oyinza omugya Kenya Mubikoze nayo ino okubeera ne plan olina okuba ne plan genda okoleka omuwaka tulamu ne basajja banno bagembeka eri akakaaga abasajja bakoze wano ebintu nobuuza gundi alina ddagala agenda ku musawo nga keeki ngomukazigirita mukwano basusude keeki yaganye mulere bagira mukakaga bitaano kaigidde mu taano lunaana Tokalaba bubi. Kangende wa mama. Percentage y'omukazi ku bills yandibadde ku mmeka oba omusajja akiriyalinga bills zonna tugende maaso. Omwami talina clearinga bills zonna kubanga wano mu diaspora. Abakyala n'abaami bonna balina opportunities nti emirimu weegiri so buli omu akola so omukyala n'omwami mwembi we mba mukola nze nsuubira omukyala yalirese mutunulire enfuna yammwe ng'abantu ababiri ebiseera ebisinga omukyala waba ali lucky enough ng'akola sente ezisinga ez'omwami you can go 50% 50-50 then ebiseera ebisinga omukyala waba akola mwemba mwenkana sente zemukola n'omwami nze ndowooza omukyala akole 25% lwaki ngamba akole 25% waliwo ebizibu ebibeera ewaka oba ebyetaago ebibeera ewaka nga omukyala yabimala tagenda kukubira nti mwami omukyala wa diaspora tagenda kukubira nti mwami crockpot eno yazeemu ekituli naguze empya since twakkiriziganya 50% najiguze dola 10 mpereza 5 gange tagenda kukubira kugambe kakati munnange we nabadde
ntege kaba na nenda bango bengoye zono nisoba bichi bichi sigambye nti naba miteba bikola abami babikola naye omuchale bisere bisinga waluwa kensuso kakola munga mama obango omuchala na teleza omuchale bisere bisinga na gamba kati oba obutto buno grocery oba grocery obe sukas waluwe bintu ebisinga so go gamba 25% abachala contributing 25% mukolo bwanika ndi uwo contribution ku bills bichi bichi kubafe natuino okola chi okufutinga bills omuchala contributing de percent bichi kitambule agambe omuchala oyo ndipo tuba tufuna 50 I mean sente we tuba tukola tia tufuna zezimu nga muvuna zezimu for example uli omafuna kakaga kakaga muli kakaga kakaga ayagala omwami ate yo mchala contributing 25% ya kubali na ibigwa bitalaze wano mu America tewaliwo wadas tewaliwo bigwa bitalaze mambo ulile bulichi bulichi tabili yata kulimba alimba nti bwekibanga ebintu bya wano bya list mugenda kola list tedi yo mchala agenda gula chintu wano tebilinga nti naguzeyo kudodo daguze kugundi ku butunguru buli kintu kya list ate shopping za wano za program titu shopping runa kugwenti tugenda ku shopping akino na kino na kino kati go yagala 25 nze nkwate gulete 25 75 eno gena eiyo jiteekawa egenda waka eja waka anti jazingira mu mungu gambia nti mu grocery wadde ulaba anti list zibeerawo grocery takulimba grocery ebintu byonna bye kuprogramu nze nzirayo ne kubuuza abantu bonna mbalabye oba nange ebintu engeri gye tubigulamu ewaka ne bano bennyini abaami abatudde omwami ono atudde wano ebintu bya program ne mukola list ne mugenda mu Costco bwe mugenda mu Costco ne mugula ebintu ne manya kino kiwedde kati gw'oyagala bwe tugenda ogula ekintu gw'oteeke mu pulogulaamu y'owaka yonna gwe ne lenti nakinaki oiteekemu 25 okiwulira 75 eneiyo nze bwe nkubuuliza eddawa ng'omukyala ebiseera ebisinga alina ebyetaago ebiyenga ye kati since ebiseera ebisinga wano tuba tukola abaami naddala bawano mu diaspora basulira obuvunaanyizibwa bwabwe tagenda way back nga tukyali kampe example nti relationships ze Uganda ebiseera ebisinga omanyi nti abasajja ba Uganda abasinga baleeta kangambe nti baleeta 100% asobola okuba nga omukyala akola bulungi nnyo omusajja wa Uganda naye wawa 100% then in case kape yevudde Uganda ng'omwami abadde aleeta 100% ne bajja wano bombi babiri mwena ne musigala nga mukola ngayo mwakolanga e Uganda then noyagala omukyala mu ntandikwa kiyinza okuba fine naye kireeta obuzibu mu relationship kubanga omukyala ono ebiseera ebisinga gw'omwami bw'ogamba nti katukiriziganiza bills nga bw'ogambye nti tulina debiti everything is organized tuleta 50% shopping byonna biri catered for naye waliwo ebyetaago by'omukyala ngaye ogenda okugamba ndaba naye akola sente ze ebiseera ebisinga weerabire nti ye nga ye alina okufiibwako omukyala ayagaddeyo akaviiri tokyakaleeta nga bwe wakaleeteranga e Uganda ebyo byonna byonna like kubanga obusongo obutonotonoebyo byonna byonna bibanga obutini naye ate byamaanyi nnyo kubanga e Uganda wabikolanga ate ng'oyinza olaba ebyo bintu byakipinganga relationship yamwe nga like muli happy kangende wa Viki nkomawo bwanika nikate Viki ndi wuwo omukyalo n'agamba 25% 75% ekusigalemu ekubeeremu kuba wabawo akaviiri simanyi bichi mama mulwadde twajja kubira ono mugambe nti ate daddy leta simanyi waffe bichi kati simanyi muba n'ebyetaago byammwe make up byonna ebigendera awo kituufu 75 boys kisigaze oba ofuutinga 50 gwoli ku 50 oba oyagala kiryalinga bills zonna omusajja abeereka weweevu sirina buzibu bwakubanga bills nkola atano like 50% kubanga abantu abasinga beerabira nti e Uganda abantu enyumba bazibeeramu ng'oli ali mu nyumba nungi nnyo naye ng'asasula miliyoni emu kitundu naye wano tubeera mu nyumba nga olusi enyumba etandikibwako olusi erina mu dola 12 oba eri mu dola 18
kakati muno gono dira no gamba mbu ye yabasa sura 75% chiba chitegeza kakati ye yagendo kule dida bills chiba chitegeza ewabwe sengaba mkubiro wanga baino wetavu ye eva agenda kubata ina sente chigenda kuleta okubanga makaga mwete mcha ina sanyo kubanga umami agenda kubateka mwamanyo kola nenga amanya ago gateka tasobola na kugenda ko katika ngezo banga Saturday ngeyo bane bane oba ye yagaleko okitegeera songa ate boboleta 50% na ina leta 50% changu ebintu like okusobola kwasaganyiza awamu gwoli ku 50 nze ndi ku 50 half gogambo otia nze sali wagide kintu kya 50 katu ngatuli ku kinga mukoraze zimu obango mwami musenza tuli kakaga tuli kuwakakaga ono tuli agenda ko tuli kakaga kakaga yeah sari wagide kintu cha 50 omusajja bobo yagalo kusigaza kibayito obusajja omukyalo ono wali mulese nabera mukyala kubanga mu butonde obuvunanyizibwa bwa maka era bagamba we wa mwami gundi Ogere ya msettings hours Africa za America. Kazi bese hawa. Ira wano bagambe wa mwami kasujja. Okay. Kuba yinyini. Okay. Wa mwami faru. Kati omukyalo ono kale 25 oba yali badde nti ninyo. Na yate eche okugamba anti ekigati kino tukisalire mu wakati ne mukyala wo we wava ka element ako mukyalo okugamba anti kati. Nga sachi. Ate kiki. We mubanga bagamba atenga mukutamera wakati. Kitegeza no bwami. Obugabi yeye kitundu muri babiri aleta 50 nawe 50 bwaba aluddeyo aleta yagala kuba ko bijanja tobuza ibintu bigira musingi togize ku bintu ebyo ntu mpisamu amaso atengole na yeye aleta 50 na aleta 50 kati mubwe kala aleta 50 no mchara aleta 50 kiriza mugabane yoza ku bintu kuba ngabe namuko wachenkani genda za kubana yoza ku bintu na ye wali badongo mwami osigaza ko kunkizo wakirigenda mu 65% birwe nsajja waka fubango musajja ozikole ki yingira ozikwale ngabwa akulaba na yakiriza ndi awaka wanu 50 siba musajja wanti oba mwami naye munju munno kwera omuntu ayambala empalo omu bodira pants season ozimwazika no bwami obwazise kitegeza olumulinga abaki babiri omukyalo ono yali badde ayina byakola naye sigaza obwani ogamba mukyalo abere ku percentage ki kati kirimu emirundi eveo omubeera awaka nga mulina ebyetaago ebya day to day naye ate waliwo investments endala ze muyinza okuba nga mwetegekera so buli muntu ayagala kaddiwira wa kati omukyalo mugambe nti bw'ofuna akakaaga ako nange nina akakaaga mu byo kutambuza bajeti ya fe y'omwezi nga waka nze ngera kuteka mu 65% e waka kuzange masanyalaze bichi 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 kitegeza omwami osigaji zaki 35 na ye ku 100% ye ataddemu 35 yasigaza 65% niche tulina wano ndio kimanyi nti abakyala ba wano tesife tubakolako nnyo make up bichi bichi eringa nga ikalicho tetuchirimu nge Kampala mukyala wo tunulirenga to ngomulimu jwa mugule ya ku birthday ku Thanksgiving nga mu mwaka omugule mwenga tonga 3 munga 2 tubireta ka Christmas ka birthday ka Valentine bakwe byafe bituleta ate biba byamanyi wabolete nga te kinana ha takuraba ate muuleta oyina kuleta yebi tebambala za kinana nga yaje gulide na yate guva guo karese ensawa ya gara yeti kangene wa mwabwanika abantu baga bano abakulu baga mbanti mkulu kakanda gamba 65% kumusajja ajiweo osigazo usajja maka mbuoleta 50-50 obo omugati ogutemie mu wakati kiriza oyoze vintu onaze kubana otwaleye gundi bakutume nokutuma ogendeko ne muvyo moyo ze okirize mirimu gugamba otya nze kulwange ndaba nti era amaka gakyafa nnyo amaka gagenda kufiira ddala wano lwaki sente zino zigenda kutabula abantu zitya
kwa sente batuma lozifuna ne zifuka sente teziri konti za kikazi obaza kisajja mchalo no yayogedde bulungi nnyo na kugamba omwami yina wotu ke kisera no ganti ngenda kugenda ko ne basajja bangi auto obatutambulemu negoro no beranga toyina kye bayita saving buluo savinga sente zino ze sente ze muite za abasajja ze tusavinga end of the day sente zo ziba za family yo okay byoko labyo na asset zokola bana abana gono mchala baninamu bitusikana yo mguwa kati ntikakaga kakaga babe wachuli ye nti omuchala bo maro kufumbirwa niwe nkuje wamwe nenja nenkuwasa obofuse wenu for life kiba kitegeeza buli kintu kyenkola kiba kikyo first of all boba ina mentality and first of all kufa bwe bagamba bagamba kati bwe mara okufa nze leka nkusaving ile obale kan kuplanning ile nze saving ebintu bye munabera nabyo nga mazo okufa kubana wo kuba bagamba babo mugamba bagamba baba bagamba yeah bwe kiri bo eh record weziraga weziraga kali first of all kufa kati ebisere ebisinga nze sente zinto ze tusuko mugwana zo nti gweze bisere bisinge zone bwe nazikulekera nawe tomayinje ziraga n'omukyala tibamanyi sente zaabo gye ziraga ze ziri omwami eki yasookeddeko okugamba n'akugamba wana kakandi nti kole emirimu gonda nnyo mujjeke enkumizimanya kubanga naye yennyini bw'omubuuza sente zo ziraga wanye yennyini takulaga gyazi fe bisere bisinga kye bayita omusajja ekikufuula omusajja kwe kubanga osobola okupulaningira famiry yo singa oba toliiwo ng'ovudde mu nsi eno n'omanya omukyala ono abaana bange banaana abasobola banaakola ki kino kinamumenya nekino nakino kubanga ne wano wetuli fine abaana we bali tubalekawo tubazaaliddewo bajja kukola bakole ebyabwe naye tumaliriza nga tuli mukulitayalinga abantu baddayo ewaka mukulitayalinga mukuddayo ewaka zino sente zosavinga eba olitayalinga era oddeyo nemukyala wooyo bwe kyolina okumanya kiri ekintu eki nti mu nsi muno teri musajja awasa mukazi n'amuleeta mu maka ge nga tamwagala taliyo naye ate abasajja abasinga nambe esinga abakazi abasinga ajja n'akufumbirwa n'akuzaalira n'abaana naye ng'ali mu transit nga takwagala abasajja taliyo omusajja osobola okubeera n'abakazi basatu ng'odeetinga abakazi basatu n'abana nga tonnabakuwasa naye nga mu bawala abo bonna onyuunyamu ki kye bayita omukyala waifu matiriyo bw'omala omufuna mu bakyala abo n'omulonda noga nti ono ye mukyala wange omutima gwo guba gusazeewo era ng'omuleese naye era gwe ate osobola omulonda n'omuleeta mu makaago naye nga sabiriiko ali mu transit yeewogomye yes nga yeewogomye kati kyekivaawo omukyalo kye yasoose okugamba nti bw'obeera n'omwami wo nga mubadde mukola kakaaga ku kakaaga olina ky'omulekera ng'omusajja okitegedde akupulaningire sente zino muzisevinze mutya tunatambula tutya naye singa tunakola bukozi n'omubuuza nze bwe nkubuuliza gw'oyagala nze spending ezizo sente ziragawa zotagenda kuteeka ku mmeeza viki kakuddemu bwanika bwekyo sente baziteeka wa kati waali abakyala weebali kintu kasavu kanyama titwala tubuuza bannaffe sente z'ekikazi sente za kikazi sente za kikazi ziragawa sente zammwe mutunyonyole sente z'abakyala abamu abakyala kati nganze bwe mmala like okutuukiriza kati kangeze oba tukkiriziganyiza n'omwami wange mbu buli omu aleeta oba kangeze 50-50 sente eziddako ezange mba ngenda kukola online shopping owulira eyiyo eyafamire bwe mba nshopinga si shopingira nze nzeka bwe mba nshopinga nshopinga ebyewaka ebibate bibadde mu eri list waliwo list nga ebyo byo birina okubeerawo buli mwezi naye kati nga n'ogamba
kangezo baka tuina yoba anga pate mu community ne manya kati tuino gulengo ye tuino gula ye ngato we bicho tuino chusobe ngoye zo mwana ne planning robo vidi perfume eziri ko we bicho otyo tutegedde sente ya bugiraga ezamwe munabo bagamba mbu muzika sukakate Kampala akati anti awo mubasire queen ojabwa kinyonyode kyekiri kyenkugambye nti bomuleka akakaga kano nakazanyisa bubi nakateka mumeka nakateka mwege ekikufula omusajja ngovudde kukiri ekyokoza ebintu simanya biki kwe kuplaningira famire yonga toliwo ngovudde munsi kyekikufulira ddala omusajja ekyo Katonda yakituteeka nti bwamala okufuna akakaga kano gwe buli lw'omukkiriza fuba okulaba nti nze nsuubira n'okuba nti sente ze zaali badde zispenningibwa ate gwe ezizo ez'omusajja ne ziinvestinze zaabano sente z'omukyala eweza abakyala ze zandi kuba izeno bonoozireko abeere nazo mugenda kumaliriza mugenda okukaddiwa muli tayalinga okuddayo ewammwe nga temuyina kye muyina yo kati zandikoleddwa zitya anti muzoonoona bobo nkitegeeza nti sente zo yene mufifite eyo fifite gy'aba ayina okuteekawo nsibira yali badde temugirowooza nako nnyo kyali badde yennyini akyeteekamu ye naga nti ono ye first of all asooka akkiriza nti yono omusajja gwe ngenda okaddiwa naye bw'onokkiriza nti yono omwami wange gwe ngenda okaddiwa naye ojja kukkiriza akutegeerere bazibwa abaani tubeere kiriya abakyala bano sente abakyala b'okukyeyo sente bazisindikira baani no balina abantu baabwe emikwano gyange ono nasoma naye ekirala baagala nnyo okukakasa nti bali ena abamu kati kankuwe zino kankuwe ziri mugagga yafuuka mukagga abamu excitement sente zazigenda ne zigenda bwe zityo bugenda okumaliza ate ebiseera bigenda okitegedde kati awo womumaliriza nga gwe obusajja obwamwami kakande bwe yayogedde oyagala obukola ki naye omaliriza ne bukulemerera kye bayita obusajja obwo singa okitambuza emyaka n'okitambuza n'okitambuza wajja kugwawo ekizibu ekigenda okufuula omusajja oba kusaanyizaawo ddala obusajja bwo buggwewo nga tokisobola naye ekizibu ekyo oba okisobolera ekyokola investment kyo sikiwakanyaako n'omulundi n'ogumu musobola okuba nze ensonga yange ebadde mainly wano ku spendinga ku bills zemumanyi ezewaka that contribution kunze wenasinzidde neŋŋamba ey'omukyala yeyina okuba lower then when it comes to investing zino sente ezisigadde oba mukyala olina nyingi ezisigaddemu nga nyingi okusinga ez'omwami oba omwami alina nyingi awo then mulina okutuula on a separate table nemu discussing ku investment system ng'ovudde ku zino zemusaasanya mu bills investment yo sitalina kuba option nga muli mu relationship kubanga era fenna tulina okukolerera obukadde mulina okwezimba naye ekyo kubanga gwe ng'omwami oyinza okuba nga okyagala ng'omukyala takyagala oba n'omukyala ayinza okuba nga akyagala ngaate omwami takyagala kubanga n'abaami bangi nnyo wano asobola okuba nga akola sente empitirivu nnyo naye nga tayagala ku investinga webali sebo ngayagala kukola ki nga abasajja gwe tokimanyi mbu waliwo wano abaami bulungi nnyo nga okucakala kwamufuukira okucakala ng'ate omukyala alina omukyala era nga bambi kubanga ne relationships ezimu zisobola okugaana ng'omukyala agezezzaako kati for example kanzeeko ku side ya mukyala Vicky ayinza okufuna omukyala ng'ali willing okuwayo 50% nga mukyala Victoria omukyala neyeemalamu nawayo 50% naye nga omwami ye akake akateekawa akasigala ng'ojje kuzina eza bills tekalabikako naye ng'ate omukyala ye ali willing oku investinga beekulaakulanye nga kapo oba nga family naye ng'omwami yensonga gye wayogeddeko ziyinza okuba nga zidda Uganda oba ate nga okudda Uganda si mu ngeri ennungi wabula nga ziddeyo mu ngeri embi etya ey'okusaasaanya ku bantu ate abalala obeera ku showbiz nga mwami Faruku bwagambye ayinza okuba alina nga naye alina oba ng'alina nemikwano gye era gyakyayagala naye kuba excitement teri mu bakyala bokka nga omwami Faruku bw'ayogedde ne mu basajja bamu ekyalimu kati kyenjagala twawulire abantu zino bbiiri ze mugambo shere waliwo abali mu relationship nga sibafumbo kituufu tubaawule ne bano nga mutuufu mpeta
kakati bali wabandi badde mu bya serious bino byetuogerako because bino byetuogerako bya serious bino mu investment ali mu bine byokwewogomako just tunakakasa naye tulina abaana awo simajjangu simanyi wajja nenkusuza kakati nenkwe bintu ngebyo bimukwatako ku bills ku nsonga za bills splitting a bills zino bimukwatako naye oba bino byabafumbo strictly abachachi tuli kubaliwa zino advice zigenda wani tuli ku bantu abali committed mu relationship oba oli wachachi oba toli wachachi Obufumbo buli mu mateeka ne bwoba bwa church era bulina okubeera registered ne government ne bwoba oli bwa court bwebwa obufumbo obutuufu kuba kabwe bwanzikiriza mu kanisa era government erina okola ki kugaba bwebwo naye bano abali mu relationship tuli mu nju ne girlfriend temulina commitment era awo buli muntu abeere ne sente ze kasita mugambe ezenyanya ozirese obutunguru kyekyo gasi musasule kiwedde kubanga tolina bw'otandika kukola kiyitibwa investment na muntu gw'otolina mu commitment kuba temulina kibagata temuyinaawo busobola okukeera ku makya nakuga nti ŋŋenze kikyebayita commitment kyetuyita commitment ekisingayo oba ekyamaani ekigatta abantu eba n'abaana abaana bazadde abaana tumaze bakuzadda teriyo commitment eno lingi akuuma oba okuwoowa ekitwali commitment nze gye ntegeera mu ntegeera eyange ekitugatta nze naabo omukyala beba n'abaana betwateeka mu nsi ng'ovudde ku kiri nti ate twagenda mu kyaki empeta abantu balina empeta nga tebalina n'abaana mwami bwani kakankuboozi abantu babanga bagattibwa mu mateeka ojja kwongera kudoboozi viki abantu babanga bagattibwa mu mateeka nga tebalina baana baba tebalina gata bills oba baba tebalina kola investment yonna baba bajja kufuna abaana no waliwo abantu nga babadde married for like over 10 years naye nga omwana yabula baba tebalina kola bintu wamu abo balina obikola baba babumu bafumbo bakimanyi Katonda tiyasobola bawaza mwami bwanika girlfriend boyfriend bino bibakwatako ebyokusplitting a bills simanyi leeta tugatte simanyi tukole ki aba bakyetegeera abakyetegeera abo abakisinziira mu laavu yaabwe kisinziira laavu gye balina engeri gye bategeeraganamu okitegeera naye ffe ebiseera emboozi eno fetujitambuliza ku muntu gwe ngendo kaddiwa naye abo baba bakyenoonya mama w'abaana nze njogera ku maama w'abaana ne taata w'abaana abo abantu bo baba ebyabo biba birala baba bakyali ku laavu naye laavu sayansi etugamba oba mu ebitabo bigamba nti laavu erasitinga emyaka egi ebiri nze bwe nzija nenfuna omukyalo ono kye bayita laavu eri gye tuyita laavu eyekimemete ya myaka egi kati ebiddako awo zibeera tizzibeera tiz mugendo wekiri zibeera tiz ebitugatta ababiri byebino bintu byaffe byetukoze babiri mulina memorizi zammwe abaana baffe betutandise okuzaala tuzimbye ebintu kati tweraba nti tugenda naye eri laavu nsuze seebasenze era sijja kwebaka nze era banaye toliiwo toli wano tebakulimba tesukka myaka egi egyo giri myaka ebiri naye bino ebisigaddeko kubaoba namukulu muno nemufuna nti twatolwa tukkanja no anti generation tetugenda gigamba kyeyagala kuwulira tugenda kugigamba kituufu okitegedda kyekisinga okubamenya oya kyekisinga okumenya bano abantu nobeerawo nemutandika okwemenya naye gwobebeera n'omuntu wange nti yono gwe nafunye nemubeerawo abantu twawule laavu oba laavu mukitegeera bulungi laavu lwaki ngiyita ya myaka ebiri yeno omuntu nogamba omuntu wange taliiwo nosula nga teweebase okitegedde omuntu omukazi mwatasobola kulabira musajja mulala ne bwaba mulungi atya ne bwaba mugagga nnyo eyo laavu gyentegeera ne bwayitawo abo abatamulaba eba ya myaka emeka ebiri
maximum. Maximum. Mm. Kati netuda mchibaita ties. Mm. Tugenda kwa kuchani support. Yes, sir. Tuliba filika. Mwachiba nafe mubateka kuchani support. Nze mkulabo kwange. Abantu okutuuka ku mbeera y'okubanga omwana gwe mwazaala mu mukwana ate mutandise genda mu kkooti okubanga ye beebasalirawo okubanga mumulabirira abantu bandibadde tebatuuka ku eyo ki mweyo mbeera kubanga obuvunaanyizibwa bw'omwana si bwa musajja yekka oba si bwa mukyala yekka obuvunaanyizibwa bw'omwana mwembi mulina kuba bazadde omwami gwakeera ku makya ye nga ye mu bwongo bwe n'asalawo n'agamba obuvunaanyizibwa ka busuule omwana wamuzaala mukwano ng'omukyala wano America teri nga Uganda watali opportunities wano opportunities weziri obeera omukyala osobola okukola n'okola ki n'owo omwana wo ki obuyambi obusaanidde nze kunze nandibadde ndaba omwana gwe mwafuna mu ssanyu okubanga temumuteekamu mbeera ya kkooti Child support, ebiseera ebisinga nze ndi kusaidia abakyala. Child support, omusajja yenna naddala mu kalicha yaffe. Omusajja atasobola kulabirira mwana gwe wateeka mu nsi obeera mugwagwa. Okitegedde? Mpulira. Omusajja oyo ffe tumuyita mugwagwa. Katonda w'omwana ku nsi aba bazadde be oba bagwe taata we. Gwe lwaki oyagala bakutwale mu kkooti? Okulabirira abaana bwe wateeka mu nsi. Okiwulira? Mpulira. Nze era nange ndi wamu n'omukyalo ono. Omwana ekizibu ekiri wano ku kiba gye twaliise child support ng'ovudde nti wano waliwo opportunity. Wano waliwo obudde. Buli muntu yeetaaga obudde. Nti oyinza omusango omusajja nga alemeredde okuyamba omwana oyo. Mu kintu kyonna ng'omukazi ali capable asobola okuyamba buli kimu. Naye ate ng'omukyala oluwakiri yali agadde ani amubeererako n'omwana oyo. Oluusi ogenda okukola emirimu gye. Naye ng'akulemye okulabirira ate tosobola namuwa budde. Bubeerako naye. Kati awo bakutwalira mu kkooti omuntu anyiiga. Oganye omuwa obudde. Oganye omuwa obudde. Ne kasente. Ne sente ne support tosobola kuteekamu. Kati awo omuntu yenna yenna omuntu gwe bayita omuntu anyiiga. Tosobodde kuyamba mwami mukyalawo kulabirira ku mwana gwe wakeera enkya naawe n'ozaala gw'ataazaala yekka tomuyambye totaddeemu budde ate totaddeemu na kusupportinga bwe bakutwala mu kkooti baba batuufu ndiwo child support nze ensonga ya child support ekirowoozo kyange kyalibadde ffe nga bannayuganda oba abagwira abajja mu buwangwa buno tulina ebintu byetwali esigaliza ng'oba Abaganda oba Bannayuganda nti bwe mwawukana n'omukyala sooka onfuneyo akadde omugambe tusooke tuteeke wansi obusungu obwaffe obwatwawudde essaawa zino tetwogera ku kyatwawudde tuteese ku product z'omukwano gwaffe zino musooke mugambe nti ebyatwawudde byonna tubiteeke wabbali twogere ffe babiri kyekiddako lw'abaana bano kuba twabazaalira mu mukwano ng'omukyala tonna pakukka nti bwe mwayombyemu eggulo ku makyokeera ku kkooti sooka owe omwami wo chance nga tetugenze mu kkooti mu nsonga eno onoosigala nga olabirira abaana bo nga nange mbalabirira kyensobola nga maama onoobawo obudde tusigaze ekyobuwangwa bwaffe taata bw'akulaganga obusungu abutadde ebbali kati mutegeerigana ku ki kuwabana kubanga divorce zisinga kosa abana okusinga mu ababiri abana bakosebwa nnyo mu divorce okusinga mwe abakulu kati muwe chance omubuuze nti olowooza ku income yango badde ogimanyi tubadde tubeera babiri naawe olina okuleeta ndeete kyenkana ki lw'onoobeera nga ofu onoobagyayo ku ssomero musooke mulabe ekintu kino kisobola okukola nga muli mwemweka nga temuli mateeka omugenyi nti $8 buli mwezi ndusobola oba bitaano omukyala gaawe tewali buzibu mukigezese olabe bamusobola okuwaking out nga temugenze ki kubasalirawo kuba mweyagala babiri abaana mwabazaala babiri naye olugira luti okeera kumacyanga empapula zizi asooka eri naye ng'ate eri si gye yasooka nga mubazaala kati omwami bwe manyi naffe tuli bazibu abaami abamu bwe bakyawa omukyala
n'ayagala n'abaana bakyayiremu naye abaana bwewaba muzaalamu adira obusungu bwonna obuwoli bwe yatadde kuwoli n'abutwalira n'abaana besaagala kumanya naye abaana babo kaakati bw'abeera ng'omuntu ng'oyo ng'ali stubborn alabika tayagala kuteekamu ssente nze ngamba omukyala genda naye tosooka si ky'oba okulembeza musobola okuwakingira out of court. Anti kati twebuuza baani abakyasinze okusaba divorce bwakyalisaka mu divorce si bwe kiri sa disappointed tebasooka eno musooka mu divorce then divorce process yirimuebaani abasinga of course abakyala bali waggulu ate nsokusaba divorce ati tumenyemenye bulungi influence nyingi balina ababategerera bangi abakyala ogenda nogera n'omukyala oba omuleesa oba oli naye wa naye baagala nnyo okuwuliriza muteeke mukyala disappoint totawana n'oyo nze nakikola nakikola ate ajja kutandika okuwa ebibiri luli akuwa luli akuwola ezitole muteekeyo lumu kati bw'osanga oli ng'alina abakyala nangaba mu baami nga ba mirundi esatu abatakyayagala kukola wali afuna newali newali abo abakyala mwebali mwebali nga yazaala abaana mu basajja basatu nga bonna yabateeka ku divorce n'abateeka ku kya disappoint naye ate tulina abakyala wano mu community yaffe abayawukana n'abaami nga tebabatwalayo kirina influence abakyala bali influenced nnyo wanate abasinga oba influensinga basinga omaamu zaabamu be bafuula mikwano gyabwe ng'obufumbo bwagaana ye ali mu bufumbo naye ng'oli amubuulira nnyo kikyamikwano gyabwe n'abaagala ennyo okwogera ne bannaffe abaatusenza wano banyini nsi betwali gambi abamawanga amalala obuwanga tebufaanagana omuzungu ennaku myezi esatu divorce embaga yakaggwa divorce katete ne baagala bafuuke bali kye bali naye tetulibeera bo olina ebintu by'olina okukwata nga ggwe kaŋŋendewo omukyalo maama muve Kampala nga muli ku Muzuuli naye we mutuuka wano mbu mulina ebigurupu bya single mother associations ebyo bye mubeeramu eyo omukulu bw'agamba si bwe kiri ne muva ku mulamwa kituufu ekya groups kyo mu communities zonna era nga bwe ziri groups zibeerawo naye ebiseera ebisinga gwe ng'omuntu nsuubira olina okulondawo ky'ojja mu group kubanga era ebiseera ebisinga olusi group omuntu agenda osalawo oba okugyetabamu aba ayina likeoba kyayagalayo bakwasinzidde ate oluusi ebiseera ebisinga abantu bayinza okuba nga babadde mikwano gyo with time ne bafuuka abantu ababi kitegeera so n'osigala oluusi ngaokyakati oluusi kisinzira ku ggwe okyayagala okubabeeramu okyalina ekirungi ky'obafunamu oba ebibi oluusi biyinza okuba nga bibi naye situlu nga bikolera ng'omuntu kitegeera so nsuubira kuba groups ezo 100% simbi 100% simbi zibeeramu emirimu exactly zibeeramu emirimu zibeeramu opportunities at all us kati n'embeera ya diaspora wano nga bweri loneliness is too much so ebiseera ebisinga omuntu aba yeetaagako time gyawumuliza ebirowoozo yes kati nga sigamba mu relationship naye n'ayogerako oba ne banne nga si mwami we oba si mukyala we kitegeera kati lwakuba ebiseera ebisinga era wagenda kuvaayo amagezi agatali malungi kitegeera mbuge musinga okugyayo ekyo sigenda kwogerera muntu yenna naye nga we nkugambye kigenda kusinzira ku individual bagenda kwogera 10 londamu by'oyagala so oba osazeewo nti bye bagambye mwami w'omutwale mu child support gw'otulanga gwe omuntu n'olaba nti ddala kituufu ono mwami bambi ku mbeera oba gye tuvudde oba kinsana mutwale mu child support mutwaleyo bwotuuka nga wadde bakugambye nti mutwale mu child support naye gwe ng'omuntu n'olabanga bambi tasaana gwayogera gwani jeni muyisa mukyala mufumbo kakati bwana bwanika bwebibuuzo bino mutwale mu child support kubira poliisi 911 biki tumutwale biva mu single mother association kituufu ekyo saagala tuwaayirize gye bifubutuka oba oli ava n'empisa ze Kampala empisa z'abakyala ebiseera ebisingaera nga oli guruupu zifa naye ate mulimu omukyala omugezi ebiseera ebisinga abakyala kino ekyabalema okumanya sooka osinziire ampa amagezi ali tuddawa omuntu asobola okukuwa amagezi abakyala be bantu abayina silent jealous
abachala be bantu abalina kye bayita silent jealous nga muli ba mukwano mwenda muli bachala okiwulira naye nga obujja bungi kati ate omukazi oyo akulimba ate bambi bano ne babeesiga mangu najja afuna ebizibu mu maka okiwulira n'agenda ne yeebuuza ku bantu bali naye abantu bonna beebuuzaamu amaka g'abalina nabo baagala obeerenga ggwe obeerenga bo bazanya kifiiriza kati bagenda kuwa magezi kiri agenze mbazanya kifiiriza bakubibe endobo tebalina magezi tebalinayo magezi ge basobola kukuwa okujjako nga gwe weetereddemu obwongo bungi nnyo nobanga gw'osobola okwetegeerera noga nti amaka ganga ate n'ekirala ojja ne bwebansi bonna balina abaki bonna bafumbo naye gw'olowooza nti nze byenjagala ng'oli musajja byenjagala naawe n'oli fenna twagala byebino kiba kitegeeza nti gwe omukazi gwe fenna fenna buli mukyala waffe alina okumanya nti nze bba wange byayagala birala ne bba wa mukwano gwange byayagala birala n'oli byayagala birala yayagala jjakuga nti nze owange akola bw'ati naye gwe si gwe wuwe okitegeeza abakyala ekyo kyabalema okulala okutegeera ate n'ekirala abakyala omuntu akwagala y'oyo akubuulira kyo ekituufu si kyoyagala okuwulira emikwano egisinga abakazi abakyala baagala nnyo bagamba ekyo kyayagala okuwulira yes bw'omugamba kyatayagala kuwulira ng'ofuuka enemy okitegeeza naye ng'omuntu omutuufu yona akubuulira ekintu ekituufu nze era nina moto nti bujjo wange ng'olina kyonna ebuuzaako nkubuulirawo ne nkugamba sigenda kukugamba ky'oyagala kuwulira wabula ŋŋenda kukubuulira ekyo ekituufu oba okitwala kitwala oba okireka kireke naye era divorce nga nyongereza ku child support ebiseera ebisinga lwaki oba abantu bakayana nnyo oba ne musika omuguwa ebiseera ebisinga kiki ekibaawukanyiza omusajja yenna katonda yamutonda singa mukyala we abeera ayenze oba nga ayebakiddeko abasajja omusajja omulala buli musajja mu nsi alina kontrol ye era abasinga obungi bakolerawo meesi nyingi kati addira obusungu buno najja asooka abuteeka ku baana oyinza obutamunenya 100% naye agenda n'afuna endowooza ez'enjawulo n'agamba oba abaana bano si bange oba abaana bano bange kati ebiseera ebisinga teriyo mukyala agenda nga bw'aba alina omusajja weewaka n'agenda n'ayagala omusajja omulala onoowaka oba tamwagala kati gwe ne bwonooyogera ebifaanana bitya akuddamu nga bw'ayagala olwo temunnagenda eri mu child support mukyali mu nnyumba munda naye omukuwa gutandise gutandikira eno gutandika mu kisinga omwo gufulumye guzze mu ddiiro okitegedde musika omuguwa omukazi waatuukira okgenda nejjamu engweze n'azigiramu omusajja omulala aba tayagala ono omusajja ekyo katonda tiyakibawa tebakulimba tekiba kiina tebakatonda tiyakibawa era mukyalawo singa agenda neyebaka n'ayagala omusajja omulala kkiriza oba gaana bayakukoowa yes kati omukazi oyo bw'aba nga yakukoowa gwe ne bw'onooyogera ebirungi ebifaanana bitya ne bw'onookola otyabakyala nabo bava uganda yes nti kuba epurogulaamu eno erabibwa abantu bonnaso omukyala ono atuuka ekiseera bw'aba nga amaze okwagala aba takyakwagala era nze nkigamba nnyo basajja bannaye nti ekisembayo mu bulamu bw'ensi eno mukazi wo bw'aba ayagadde omukazi omulala omusajja omulala oyo omukazi aba takyagola tofoosinga muteoba oyagala obulamu bwo buno bubeere bulungi otandika okukola ensi otandika okunoonya n'abaana bamwe bano nga muleme kusika mugwa kutuuka n'ebyo bya child support naki singa gwe omusajja otula n'olowooza mangu n'osalawo temujja genda mu child support gw'ojja kukkiriza nti bano baana bange nze nabaleeta mu nsi ndirwedde era ogambe mukyalawo nti kati nze nkubuulire ekintu kigaanye naye nja kusobola okukola kino nakino bw'aba ategeera ng'akkiriza n'ensobi mujja kubeerawo nga temusikangende wa Vicky zandibadde ensobi ki ezanditwazizza omuntu mu kkooti wenoogaba bannaayo omukazi ekimala kimala kati ye tayimu bwana kasujja kamutwale kamuteeke ku child support antegeere yandibadde akoze eki kuba kyempulidde nti ebimu buba busongasonga oli n'akyamukakyamukamu awo
natwala yo munne kati omusajja andibadde akoze eki n'ogamba kati tewakyali kumusonyiwa yandibadde akoze eki nze mukyendowooza mu ekyo ekyokubanga mugezezzaako okutuula nga abantu ababiri okwogera ku zino ensonga oba kangeze muli mu kwawukana ne musalawo okwogera ku needs z'abaana bwe musalawo okwogera ku needs z'abaana ne musooka ne mugezaako okubanga kangeze oba mwawukanye emyezi esatu egisoose buli omu abeerawuwe buli omu akola bibye naye oba omwami aba yeeyama n'agamba buli mwezi nja kuleetanga dola lunaana n'olaba obanga dola lunaana taluleeta oye bw'abanga aluleeta n'ogamba tetwetaaga agenda mu child support bw'abanga taluleeta n'ogamba kati ndowooza yesaawa mutwalewa mu kkooti asobole okuleeta obuyambi bw'abaana mukyala asookera ddala eyali badde omwangu ye mukyala gwejjidde Uganda gwensookerako kano ku America kubanga omukyala w'osalirawo filing process ereeta omukyala no si ya wiiki bbiri si ya mwezi si ya mwaka era oba omulina ku mutima ova Uganda n'omulekayo mwogeraganya ku ssimu olaba embeera ze okumala akaseera w'ofayiringira petition omufayiringa omuleete oba okimanyi bulungi nti ndi mu control ebitundu 9 ku 10 n'omulekerayo 10 naye ng'okimanyi bulungi nti ku mbeera z'omukyalo ono nga bwe mulaba e Kampala 9 nkirina alinako 10 bw'anajja wano ngenda ku luuzinga yaga Yoshua tosuubira omukyala gw'olina contract Kampala 9 nti bw'ayingira ogenda sigaza 9 manya nina 9 alina 10 bwajja agenda funa kaga asatu osigaze enkaga yard adjustment bw'oba toliredde gikkiriza togenda gisobola oyo ye mukyala olina okugamuwa kubanga eno ensi ndala eddembe ly'abakyala ndala is a country of rule of law tosuubira kufuna kyobadde ofuna Kampala e Kampala omuntu wadda n'atuulaawo ng'emmere eyidde wali munaakyanaaza baana amulaba ali bizi naye ng'ayagala bamuwe emmere eri naye ng'onalina kyakola nze kyesikola weebiri abamu naye nze wentuukira ng'emmere eyo ngiraba eyidde ng'oli eyo okuuta bathtub ne nkulingizaako bw'oti ng'okuuta kinaabyo owulira buwulizi ne kugaawe bale kufumba nti olidde emmere yeyidde buli kimu kiroredde okitegese so obumu bwatuuka eno buvaawo tebuvaawo naye olw'embeera y'ensi akola okola eryabadde takola mulimu ebintu ebikyukamu bikyuka obuyinza mulina ebintu bye mugabanamu naye n'afunako rights zaabwe ziri nnyamu si zeezeeri kati omukyala agojja eri ogenda omuinvestingamu sente omuleete oba omulinamu omwana oba tomulinaamu oba omusengejje mu bangi ng'okimanyi nti oyo ne bw'anaayingira wano tagenda kubanga nseenene tagenda kubuuka nga labya amataala avudde mu nzikiza olina okutunuulira omuntu gwokola gwoleeta naye odeeti nze omuntu myezi 8 opakuka omufayirinze ogenda kutuma tunuulira gwoleeta naye ye alina enkizo nambeemu kubanga omukyala yenna ekikufuula omusajja n'omukyala okurespekti nga investimenti gy'omutaddemu otaddemu ki mu bulamu bwana kakande linda kamalirize omukyala mukwano nga laba zaakanyesiyatu n'akwata naye kati omukyala sooka omulekeyo omanye nti mbadde naye emyezi emyaka ng'esatu ena oba azaddeyo omwana pozi kyesaala advisize muntu kwe muntu okuganza nja kuzaalira ddala nga nzize eyo tofaayo owunga wano olinnya n'ogenda n'azirikira tuzaale abamerika oyo baaba oli ku timing bomu kabasooke bakodde mwami wanika mwami wanika omukulu agamba nti gw'oleese ku 9% kkiriza poteya waliwo ebikyuka kkiriza oba gaana gw'ojja Kampala genda beera bwana kakandi ekintu kyalina okutegeera kyekiri kye nayogedde nti omusajja ffe abasajja
tosobola kuleta mukazi mbula mbuwa n'omuwasanga tokolaki nga tomwagala byonna obyogedde nti n'omufayiringanti omufayiringa omukyalo oyo n'omuleeta gwe byonna n'obikola gw'omuleeta omwagala naye gwe okimanyi bulungi nti osobola obikola ebyo byonna n'omuleeta nga era takwagala nga takwagala alina be yasoma nabo naye nga takwagala era ye ekizibu ebbanga terimatalinga nkugambye abakyala bafumba nabafumba n'onyumya nabo oba bajajjaffe twanyumya nabo tuze tunyumya n'abakyala abakulu ab'enjawulo naga nti nze najja maka g'omwami ono oba maka ga jajja nze nga simwagalamu nakamu naye kanga nzaaliddewo abaana okitegeeza nagnze nayekanga nze nazaalidewona abaana abaaaffe twababuuza ne batunyumya so omukazi jakapooti kyekiri kyenakugambye jakapooti kalulu akawedde emirimu alama bulami jada yes alama bulami gwojja mumukola ebyo byonna ebikola kakanda oli mutuufu nnyo buli musajja gwakola teri musajja afayirirakaziwe n'amunoonya euganda n'amutikira ki n'amuleeta wano amuleeta ne bana abakyala bananjulira osobola okujja ngaomukazi omwami tomwagala naye gwe tosobola kumuleetaomuleeterako empeekera zimubulamu bwawo no nga olimu empeekera abakazi omwana bwe bulamu bwe bwonna buli lwabaamu empeekera kyawufu omukazi w'empeekera afumba bwana kakanda yali eri yali euganomukazi oyo afumba olw'ebizibu olwa kyetwaliise tizi nti kati bwe nagenda nzirewa mukyalaowekampala omwami yanzimomwami emotoka yajimpa yanzimbira ye waffe banagamba batya okitegedde naye wano gwoleese wano tuddamu nakwerimba kugamba okiwulira mbw abaana bajja mugaana okukyawa tekisoboka tekiriyo nakubeerayo aba akyakwagala kubanga akimanyi olese mukyala olese mukazi fe abasajja gwe woba oyina omukyalawo nange nina omukyala siina mukazi waka nina mukyala naye tekitegeeza nti gweolwokuba oyina omukyala oba nange nina omukyala nti ne faluku alina mukyala ate tewaliyo kyuma kikebera eyo yechansi gyenkugambye teriyo kyuma kikebera kiga nti yanze kakati abakyala babano njagala kudetinga njagala kufuna mukyala naye kanfuna ekyuma ekikebera ono mukyala ono mukazi tolina guba mukisa jada kati gwonoomanya otya bwana kakande nti nze omukazi owange oba abo bonna kyogamba nti bo abo ababaleeta ne bababonyabonya oba ne badivorcing oba ne bawukana ne basika omuguwa ogwo gonna kyogamba nti bo batandikirawo nga bamanyi nti tebaleeta bakyala kati mwami bwandika kansoke engereke wa viki bano bagamba nti abakyala ndibota omala gisa ekusaze tekusaze ne mubasajja bwekiri kuba tetwagala bagambe nti bo temulindibota temuli nsenene ezijja eno nezigwa mumataala bogerera abakazi tetwagala tukikube ku saidi emu ebintu bya relationship tewali alina formula yabyo so ngaera bwe bagambye abakyala kabanga kalulu n'abaami nabeera kabanga kalulu abaami ababi gyebali n'abaami abalungi ki nabo gyebali you can do your very best nga bagamba omukyala oyo kankozese jeni nga example bayinza ogamba jeni oyo omulaba banaye jeni mukozi jeni muyonjo banaye jeni afumba banaye jeni alina empisa naye nga jeni bwotuuka ate mu nsonga z'amaka nga talina mirembe nga weebuuza naye bawa jeni ddala kikyayagala okitegeera ng'olaba mukyala we mukozi mukyala mulungi yamufayiringira amukoleddeyo byonna kati ng'ate waliwo abasajja ababeeraawo mu community ne bagamba naye nenfuna omukyala oyo nga jeni mba mmaze naye ng'ate omwami we kwegamba amutwalanga kasasiro so n'abasajja mulimu ensenene n'emiyaayo n'endibota bwe kiri kaŋŋende ewa mukyala jjeni gwe kikyolaba mulina be mufayiringidde oba mu mikwano gyo girina be bafayiringidde nabo ne basalwa kituufu kituufu nnyo kituufu ddala era
kukanya na buli muntu relationships tewali formula teli agamba nti bw'okola kino kikuwa kino wabula buli omu agezaako n'akola ekikye n'ogamba nti nina omuntu wange oba oyagadde mmojja Uganda n'omuteeramu empapula ng'omukazi n'omuteeramu empapula abakazi babikoze n'oleeta omuntu oba wamulekayo oba omusanze busanzi ngoze oba omugyeko online yonna engeri gy'omufunyeemu gy'okuonlinemubasuubulayo like ebyo ebintu bibaawo twogera reality nyinza okuba ndi saafuna muntu online naye ate ababajje online ne bafunamu gyebali n'ababajjeko ne basalwa era gyebali this is reality so kati okola ki omuntu omufuna naye nga yeyagamba omuwala oyo mumaze omulaba ali bulaaya oba ozzeeyo abamu babeetegana okwetega oba ng'abantu abakumanyi nodda e Uganda ng'eyo ne bamukutega bayinza okugamba jeni oyo maybe ayagala relationship bambi atuusizza okufumbirwa anoonya ne bakutega omuntu omusajja ebiseera ebisinga bamukuteze bayinza obutalowooza nti omuntu oyo alina ebigendererwa ebibi so ne bakusettinga up n'omuntu nga balowooza bambi naye ali ki naye ng'ate omuntu ali eri ye ayagala kubuuka kuyingira mu America bw'atuuka wano ogenda olaba omuntu wanjawulo ogenda ola kati yeye ndibotera nga bwe mugambye ogisaze ogisalira America ogenda ogisanga ogisalidde ku ground ogenda osanga n'oganda bannaye nabadde ndowooza nsuubudde engoyeza abantu bakulu kumbe bw'abaana batobubeye bw'abachina obw'abaana bato so kati ebya relationships byonna era mwami Faruku bw'agambye tomanya teri kantu kasengejja kaga mwami Hassan kagamba nti ono kategori ono mulabye jeni mulabye viki mulabye ng'atambula kuba relationships zonna zirina we zitandikira naye mweyo starting phase teri amanya eba try and error olusoba pretending abantu ba pretending try and error so bwe kikulamira Katonda n'ayamba aya basi kati tugamba nti waba try and error Kampala ndibota nsene nibiki vuba bawanu era nze wagira omuntu avube wanu nze ngamba omuntu omukazi nkifo ky'okunona gwe funono wayinjale ng'amaze okutomera ku kizinga wano bw'amala okutomera bw'ati ajja kumanya levo agende kakati nneetaaga omusajja kitoofu luli nakola mistake erina eri kati nfunye omusajja akitegedde asobola okukakana ate nemwenyumirwa naye ono gwonona abantu abasinga obungi percentage esinga enonye batono be bali nabo ate bamaliriza be bali nabo ate ogenda okumaliriza nga bagamba nti aa naleeta netwawukana naye ono gwe nasanga wano tufunye emirembe yafuuka mulesi wa aleetera bantu naye buli lwoleeta n'ogenda gwe noonona abantu boonone dream zaabwe endala nnyo first of all abantu bemunona America eno tuyina America ya mirundi egi ebiri tuyina America eya TV n'America eno entuufu bw'okimanyi nti abantu abali e Uganda abasingana ddala bano abakyala bemunona batebava Kardashian babeera Kardashian bo balowooza n'okulowooza nti ebintu bwe bigenda okutambula okitegeera agenda okutuuka wano nti nina okukola biki life bo balowooza eri bagiraba nga balowooza nti kibajjamu bajja mu life ng'eya Kardashian ky'ovaolabanga ebintu batuuka wano bibakyankalanako abantu abasinga obungi abakyala bano bonna balina mikwano gyange emikwano gyabo bayinza okuba si bebo naye nabo bakimanyi bulungi nti America eri gye muba mulowooza nga ogendagenda kwemba sofu ne visa balowooza nti bajja mu America ndala era bw'okibagamba n'obaga nti abantu mu America nze nzira nnyo ewaffe bizinesi zange ziri eyo e Uganda naye abantu ngenda nebaga nti bannaye abantu bakola nnyo abantu mu America bakola nnyo bakozi kuba omuntu eri ti buli saawa etambula bwetu wano mu America kiba kitegeeza ssente kati omuntu yajja n'alowooza nti tugenda kutuula bamanye ennyumba zino za bwereere bagenda kuwa ennyumba bweweebaka bagenda ku buli kimu kya bwereere nebatunulira life eyo kati bubajja n'ojja omuleeta n'asanga life endala agenda okugamba nti kati olwono yandeeta mu biki bino nga alina ogenda okukola kino ekivaamu nga mutandika okusukuwa ogwo omuguwa onaagamba vuba ku kizinga kino abantu kye bafunye mu kuvuba ku kizinga bagamba omuntu gw'ovubye wano
takuvaru winga akugamba wasanga tokeri wati akugamba tolina investment yoninamu nereta neiza biza yangi ugumwe ba smart waya kanyiba weze gwe bagamba yowachulira ndi onsanga wano kamulina mu investment urumusanga nokapataka bana Uganda tugire kati akura banga agamba wa yande kamu walina tiketi wayamba ka visa kati mubera oyo simu kyala takuvaruinga na ye uruso omuntu atenekira abamuke bagamba nti awuso omuntu gojiri abakuli gino ke abana bana abayingira baba fresh baba kamudenyo abantu bavize zo na muyiza bukewa aika mbo atema reba wakura neba wakura kwa mundu ngoli kuchikora komba ukatigenda kusosi gena kusosi olete olete omuntu netunulira bore anti omuntu goleta naye aina sweetheart eri ainayo gwayagala omutuufu yes ate ayinza n'okuba ayina obbi gwekizinga eno naye nze lwaki mpagiro wa wano boyfriend aba yamutadda naye afunawo n'omusajja ono gwabadde naye wano naye nga takyamwagala gwekimanyi nti oyo aba ali awo ayagala musajja kati kaŋŋende wa Vicky Yes, Victoria. Yes, sir. Gw'omusajja gw'olowooza omukazi munno omuwamagezi ki? Afuna owaawano ko siziba ntono obadde yavuba e Kampala agende ku kizinga Afirika avuba aleete. Ku beach toleetako musenyu. Ku beach tebaleetako ki? Musenyu. Kiba kitegeeza abasajja wano webali. Lwaki mba nzira e Kampala nentiko omusajja nga abasajja mwebali wano? Mwebali abasajja bangi abanoonya abakyala ab'okuwasa. Lwaki nzira mu kosisi z'okutikka abasajja nga walinga wano ewatali basajja? Webali omusajja olwedde yeeteekamu sente waali nga nzira mu kutikka baana b'abantu. Mbadde njagala mu mwami Hassan Katono. Mudemo. Yonaga nti ku beach omusenyu. Agambye nti omuntu gw'ojja alina omuntu gw'ayagala. Abakyala bonna mbalaba betulina ne bannaffe betulina. Abakyala baffe natu bajja ku bannaffe. Teri yajiba. Era teri mubi. N'omukyala betulina abafumba betumaze nabo emyaka 18. We wajja n'omukwana. Yalina omuntu. Kagapu kabakyala balinga wano pasenti gw'osanga mu windo ng'abadde yafuna obutakkaindako nga yalina omuntu nga babadde baayawukana n'ogyoyingira mu lwato olwo n'omusanga nga kompulitire saawa tewali aliwo bali bwe bati tuli mu mbozi mukati wano e Seattle mu Washington amaloboozi gano gye gafubutuka twagala kukubuulira ekigenda mu maaso gwali wano ku kizinga naawe ali mu Afirika abakyala tubajja ku bannaffe gwe kyoteeka ku mmeeza enkwata gy'omukwatamu yemwerabiza gye yali ayise naye agalooza okulowooza nti gw'ojja eri alina gw'ayagala aba amulina naye waasalirawo n'omugamba nti kati nkufayiringa n'agamba nti tugenda nti ye n'omuyingiza wano teriiyo ne wano era omujja ku munno ne Kampala abakyala tubajja ku bannaffe n'abakyala abamu bajja ku bannaabwe teriiyo yadibu linda mukakande tuyinayo olukuŋŋaana mu Seattle wano baluyita Bibinaka lugenda beerawo ddi lugenda kubeerawo May nga 26 May 26 paka May nga 29 lugenda kuba ku Hyatt Regency luli ku ki Bibinaka bategeeza ki Bibinaka conversion ya Buganda bumu so tukunga bannaffe bonna abali mu states ez'enjawulo bajje batweyungeko kweyo weekend balabe tugenda kuba twolesa ebintu eby'enjawulo ebiri ku culture yaffe eya Buganda nga Katikkiro yasiimye agenda kuba nga agenda tweyungako n'abali e Uganda basobola okyeyungako bulungi nnyo si bwe kiri abali e Sweden abali e London abali wa abali mu states mujje mubeerewo nga 26 May Tena n'omulamwa omulungi ogw'oku nga shuwa nti Buganda efuna amazzi amayonjo. Okay. Kakati ensonga bwezi maama ndi naawe Jenny gw'ogamba abakyala gwe kiri kitya ovuba owaawano oba gwe ogenda yiwawo omubiri odde Afirika oleeto ali fresh osirike
nze nsubira waba redo badde wano ngobera wano wat omuntu ote wamuleka ayo nti mubadde mu relationship nga etambula nti wagenda okujwede ngo inayo omuntu toddayo kuchimba wamuleka emyaka emeka nga wamuleka emyaka ngemeka anti lo immigration process etwali bange era ebiseera ebisinga omuntu omu wabaye yasooka okujja waba tewaliwo visa yakibwatukira nti engeri zine ezamanguweza okujjamu woba ogenze mu process entuufu nga bwetambula era ebiseera ebisinga ogenda kubeera omwaka gumu oba okuddako mu maaso so oyo omuntu bwatyo kisinzira ne nti relationship ebaddewo oyo osobola okumuleeta nga wamulekayo nga wagendae nga mwali ku true love yali muntu oyo osobola omuleeta provided nti relationship ekyatambula bulungi kuba osobola omulekayo nga wetumanyi nti relationship sinyangu especially long distance omu so oba olabanga tekyatambula bulungi ate nga gwotuusizza oyagala kusetolinga concentratinga ku kizinga ofunewo ononye wano woba olabanga bikyatambula bulungi omuntu womuteremu omuleete naye tobeera nti oli best wano tewalekayo muntu atoddeyo kwebonyabonyereza bwereere alright nga tumaliriza control room mwe mugamba mutya control room golo ndowooza yeryeta ku control room abeere mu control room omukazi bw'abeera mu control room e Uganda oba safe eno kiri kitya kiri oke abeereko mu control room e Kampala omusajja bw'oba oyagala emirembe mu bulamu bwo bwonna ng'oyagala okuwangaala okubeera n'omukazi omukazi muteeke woolina omukontrolingira omukazi omulekeeyo e Uganda abasajja bano babonyeebonye nze mbasekerera nnyo oleese omukazi asooka akulemera mwawukanye tofunye mirembe ng'oddayo ono n'omukazi omulala omukazi mulekeeyo e Uganda mulabirire osobola n'omugana nti nze nja kuwa omwezi sente bweziti okitegere obaozisobola gwe tonyoonya mirembe nti yes munsira ogenda kuwangala myaka 10 gwe ngomanya nti mubbanga bweriti kangende e Uganda first of all oba toyina mukyala wano oba n'emirembe mingi nnyo kiba kitegeeza situation oba toziina kati bw'oddayo ndikwaba abalina ebizibu abamu bakyala baffe tubalina tulina emitinaye ggwe omukazi akulemeredde bwaleeta oba gwe wajja naye muli mu child support musika muguwa kooti mubimaze ng'ate ogenda oleeta ebizibu era ebirala toleeta omukazi mulekeeyo e Uganda kola wano malawo ebbanga genda obeereko n'emukazi wo muwummule agenda kutwala ng'omusajja agenda kuwummula nga kino ekyatenkolera era omuntu bwetubanga tuba tugenda kwagala n'abeere nga oba abeera Uganda oba abeera London tuba tetugenda sobola kwatagana simusobola nze omwami mwagala w'embeera naye waaba abeera nakulya mutima nga gukuba yadde omutima nga diyoguba guli Afrika onaabuulira otya nga gukuba ngwagala wano ogwagala wano kunmiya nga buli wenkyuka w'oli mpeddakiika emu mwami bwanika maliriza ngende wakakande wano ono agwagala wano kunmiya ng'ogamba nti nze omukyalo ono abakyala abantu betwogeraku first of all tulina obategeera ntwogera ku bantu ab'ebika ebyenjawulo oba abakuziddwa mu famiry ez'enjawulo omukyala ayinza okugaa nti omwami wange mwagala wano ngaera ajja kusigala nga mukyala okitegedde era awe ategeere nti bba wange yooyo bba wange kino kyayagala kiri naye nze njogera ku muntu ono omukyala yayogera tannafuna bizibu ebyo okitegedde ate ebiseera ebisinga lwakuba nti amerika abakyala baleeta naye kyandibadde nti abaami be baalibadde nga twalibadde twogera ku baami nti baleeta abakyala baabwe okitegeeendale n'abakyala baleeta kituera baleeta naye omwami kinakugandi ekigambo nti bw'oba oleese omukazi asooka oba wajja ne mukyalawo ne mulemu okukwatagana oli mu child support ekyoli abaami bakitegeere kino oli mu child support lwaki ogenda noonoona omukyala omulala e Uganda nti oli aba mulala ku ono nedda bwe bamu abakyala bano mukyala yalimu ebya ne bamukuba ne bamuyisa bubi nnyo
umusajja namujoronga bwafuna mukwano okimanyi nti singo obera bwana kakande omuntu oyo agenda okunona omukyalo oyo okimanyi nti ebiseera ebisinga babalabira balabire bano webaimpotinga singa ojja naye mukyalawo gwe watandika naye obulamu nemulema okukkaanya toyina budde Uganda bw'ogenda kumalala mukyalo oyo bw'ogenda ku deeti ng'omutegeere kubanga teri ava wano mu America n'agenda n'amala emyezi mukaaga e Uganda nga yeetegereza nti mbadde ne girlfriend ebisinga abaami bagenda e Uganda bamalayo omwezi naye omwezi ogumu agenda like omuwala aba abawala ebiseera ebisinga bye babeera nabe Uganda bayira abeera naye n'atamala naye kezi b'ennaku 10 n'ennaku 10 mu schedule ye abeera naye just a few hours oba bagenzeeko out ne kiggweraawo ogenda okumaliriza nga boyfriend w'omutuufu yamublokinze kweyesaawa ng'ali naawe ebbanga lyagenda okumala naawe nga blokinze boyfriend w'omutuufu nga gwayagala amublokinze ku simu tasobola mufuna oba amulimbye ndigenda kuziika oba esimu aziggyeko gwe ye muntu gwayagala okuleeta abaana omutaddeyo omuleseeyo n'abaana obaleseeyo ntegeka kizootegekedde abaana bwenze ndabanga atuulidde abaana for self interest mukuba omukyala wanajana ajja kugaziwa n'ab'e Uganda babalina babagaziwako omukyala muleete nga totunulira mukyala gwe gamba nti muleese ku lw'abaana kasita omuzaddemu abaana ekibaawo kyonna gitwale nga accident oba kufa it is a probability muleke obwabaana omukyala gwe tunona wakyerabidde oba tokitegedde maama w'abaana yono gwe twadivosinga naye antadde mu child support nzira y'okunona omukyala omulala oyo gwe twogerako kati obadde osigadde omukyalapasiraundi bamuleeta yaune mukyalawo nga bwe wamuleese ne maama w'abaana bwe muba mutambudde mutambule obulamu bubeerewo sisaagala kugamba nti omukyala toleetera ddala mukyala wanoomukyala omuleese mubedde mwenna munefamire yammwe muganye okukkaanya mumaliriza nga mudivosinze musika omuguwa n'abaana ngaoyo omukyala gwe twalaba ku kavidiyo oba yaliwo boston oyo abaana batudde bali omusajja oyo gwe kusooka okubemu akafaananianti nze nkugambye nti gweomaliriza noona omukyala omuleese muganye oddayo okunona omuwala bweoliwo ogenda uganda omala emyezi ekinene nnyo ebiri oba mwezi omuwala oyo omulabye bulabye muze mwogera omukwano gwa mukufunidde bamuleese bamukulaze mwogedde otutte pafyumu bino ebyantu bye babatwalira buli kimu omulabye mweyagadde bulabula okomyewo otandiza okujja okukola empapula omuleeta oleeta kiki second round toleeta toleetera ddala mukaziende wa jeni gwe kikyolaba basigale mu control room oba bajje ku kizinga abakyala babaleete oba abaami kuba gwe tuli ku saidi abaami babaleete oba amwami asigaleyo mu control room owereze nga akasente mu investing ebintu bitambulakisoboka era relationship mba mulina okuba nga muli wamu muli babiri tosoba mulekayo nebiranga eyo relationship kiba tekikola maybe ku basajja simanyi ku basajja wekitambula ku bakazi ndaba tekisobola kukola wadde n'omulundi n'ogumu era oba ogenda weereza akasente ko kootuyanidde wano bakawaseemu bakazaalemu abaana owerere abaana oziire abaana bwekiri wekibeera ku busaidi yabasajja nedda tekisoboka ku saidi y'abasajja simanyi naye ku saidi y'abakazi nesajja kubanga bagamba nti ate gwolese eri gwolese site bwate oyinza muzaala babiri ababooda babeerawaawo no omukazilindako omukazi buli lwotikka omusajja n'oleeta omusajja wano kiba kitegeeza owasizza olwo ofuse ani oleese bano bebayita ba smart wire ya buli lwogenda gwe lwoleeta omusajja n'oteeka jjukira omukazi buli lwotikka kitegeeza gwe facilitating okitegedde gwoteekamu sente zo gwoteekamu buli kintu naye omuvubuka ono gwoleeta alina girlfriend we gwayagala ebituufu era amugamba nti ekikazi kino kintwala
bichi abakazi bagumikiriza era bawuliriza nabugamba nti nze njagala olugenda nfune empapula zange malirize muddukeko nze ngenda kuleeta gwe omuwala oli naaguma katulabe ebizibu byogenzeemu kiba kitegeeza nti ofuuse bano abakyala abawasa omukazi awo wennyini w'oli obulonjeza omusajja ofuna omusajja toteeka sente mu musajja ng'omuleeta omuleeta biki naye abaami abamu abali wano baaleka abakyaleeka ng'omulabanga abisingo naye yaleka omukazi we n'abaana kati gw'omuwasa onokkiriza amaka abiri kubanga eka yalekayo omuntu ng'omulaba yeetala wano olowooza abisingo kyogamba yabasoose bajajjaffe bataata baffe bonnawamwe babazaala mukaziomusajja omugamba yes ozze mu bulamu bwange nze nnoonya mwami ng'agenda kuba mwami wange wano mu amerika ate nga ne uganda agenda kuba mwami wange mukyekyo oba otegeezaki bwe mba ngenda kuba mukyalawo wano mu amerika nga ne uganda ngenda kuba mukyalawo kiba kitegeeza olina kuwasaaaatiawo obuzibu obulabawo kati wegambira nti abakazi bagenda kufuna basajja kubanga negenda bugenzi mu ddwaliro otunulire okola erisaaki abakazi abazaalibwa abaana abalenzi abazaalibwa n'abawala abazaalibwa okitegeera gwe lwaki saawa zino ate onfunidde wano onsanze wano oyagala mbeere musajjawo wano oyagala mbe musajjawo fine gweokimanyi bulungi nti omwisobola okuba abakyala babiri anti era nga bwagambye tukiteesako olaba nga tekikolera ngaokivaamu ngaafuna omulalaweja kujja kubanaomwami bwaneka kiri bwe kiti omwami abaami bano abamu aba wano aba ayagala akusanze oli muwala muto I'll give you an example kati kangeze omwami azze mu bulamu bwange ankwanye nga bwe ndi wano ayagala abeere awo akuzanyireko obuzanyize then wagenda okwitawo olwo naali mu prosesi yakutikka mukyala we kati olwo ebbanga werituuka olwo agambye omanyi maama w'abaana ajja kaakati omanyi kati bigenda sigala bya nkukutu kyoba laba nkugambye like ng' omwana omuwala bw'oba n'omusajja mugambe ki kyoyagala gwe ng' omwana omuwala omugambe nze ndi muwala muto noonya musajja wa bufumbo sinoonya musajja wakolaki watyanga nkugambye nti ngenda kukuwasa naye nina omukyalaasanga namba mu amerika tosobola kuba nabakyala babiri tetuli mu amerika tulinze omukyala wange ali uganda naawe nkuwasa oli wano tugenda kuba anti otadde owagambye nti oyagala nkuwasize wano ne uganda mbe nga egwaliyo kati mwami wanika kiri bwe kiti kizibu nnyo gwokeera ku makya n'ompasiza wano n'otikka omukyalo omulala kiba tekisobokaoba omaze okumpasaakyasobolaatigwagambye oyagala nkuwasize wano ne uganda obeere nga teri musajja mulala akukwata olaba bwe ngenda okukuwasiza wano ebyo byonna mbikole byonna ogenda omalirize nti omukazi oli ekyali wano gyonsaba edivorce nedda kamale okumalayo kino mwami bwanika gye buva gye budda ne gye bukoma bw'obanga mu amerika obeerawo emyezi kangeze 11 nga euganda ogenda mwezi gumu gwe mukyalo omusajja gwe omulina mwebale nnyo mwebalire ddala ensonga zino emboozi eno ekyagenda mu maaso tujja kubanga tugireeta abantu bano tubeere nga tutemateema ensonga tulina ebintu bingi abaana wemba nva kampala next episode nva kampala abaana mbalekerani mbalekere ex wange mbalekere jjajja wange mbalekere maama wange mbalekere baganda bange abaana decision tulabe buli omu omutwe gumweyimirire abaana wawo baleka tugende ku bintu bya airport next show banange mwebale nnyo mwebalire ddala mukulu bwanika gira abantu sibula abantu tuve wano abantu bonna babadde batulaba tusanyusa okubanga mutulaba era faluuku omulimu gwokola gwamaanyi kuba tufuna endowooza ez'enjawulo mu bantu ate netufuna okusomesebwa netufuna ebyokuyiga nga bingi era puroguraamu eno tugiwagira nnyo victoria wajjukiza nti oli mukyala mufumbo obadde oyogerera balala
nyogero bajukiza nti ndi mukyala mufumbo naye ate mu byonna mbakunga abantu bonna gye muli okujja tweyongako ku baby na conversion nga May 2026 paka nga May 2029. In fact, wabadde wakyaliwo promotion nga basasula dola 2500 ng'egenda kugwako end of January. Nga encouraging abantu bonna bonna abandi agadde twegattako basasule ng'obudde bukyali basobole okujja basanyukire wamu naffe nga tujaguzo ebyobuwangwa bwaffe tweyongere okumanya bannaffe abali wano mu Seattle tukole emikwano tukole social capital. Okay. Mwami Kakande, simula abantu. Banaye, tubebaza nnyo, tubebaza Faruku, olwa programu eno kutugatta n'ebitundu ebirala ku bizinga eby'enjawulo, ne tulaba endowooza. Ne tukubaganya ebirowoozo ku bintu ebimu. Tubebaza nnyo abateesiteesi, aba conversion n'okubiriza bannayuganda bali mu state ez'enjawulo. Ne tugatteko mu May ne mu nsi ez'enjawulo, kigenda kugwera Seattle. Mutuwe gate ko katikiro ya simi fetu mulina. Okay. Jeni sibula abantu. Abatsula ba mwebale nnyo. Era mukulu Faruk tukwebaza olw'okutuwa akakisa kano okuwa endowooza za febu yomu. Endowooza yenja ulo. Miramwa ejenja ulo. Naye nga zino endowooza si zaffe ng'abantu kinnoomu wabula bye bigenda mu maaso. Naddala okuva mu state ki? State Washington State. Diaspora. Ensonga z'empulira simanyi visa, simanyi passport, simanyi airport, simanyi bichi. Tuzikwateko. Mbasaba busabi mukkirize. Next time tukwatagane. Tuberenga tukikananya akadde. We tuli. All right. Neighbors ziri ani asinga ani. State che chimala noza tujja bise. Nenga siato chigwa. Ngono chigwa. Oxygen ana oxygen ko ya koliko esazi mukosika yeah Bill Gates kaliko ne Benzo Jeff Bezos.